Mbalamusiza nate era ku mukutu gwaffe Okwagala Katonda. Olwaleero tugenda kutandika okusoma kwaffe okw'endagaano empya. Era nandyagadde okubako bye njogera ku nnyanjula y'endagaano empya eno nga tutandika okugisoma. Endagaano empya tusobola okugrupinga ebitabo biri mu ndagaano empya mu ngeri nnya. Nti ebitabo ebisooka ebina bye tuyita enjiri. Mwe muli enjiri ya Matayo, enjiri ya Makko, Luka ne Yokaana. Then ekitabo ekiddako awo group endala y'ebikolwa by'abatume. Then group eddako eyokusatu ze tuyita amabaluwa oba ebbaluwa ezawandiikibwa abatume ab'enjawulo eri amakanisa ag'enjawulo oba eri abantu ab'enjawulo. Then ekitabo group esembayo mwe muli ekitabo ekisembayo ekya Bayibuli kye bayita Okubikkulirwa. So we tugroupinga Bible, we tugroupinga ebitabo bino ebya Bayibuli ebya mu ndagaano empya mu ngeri bweti, kituyambako okutegeera endagaano empya. Kituyamba okutegeera nti ebitabo ebisooka ebina bye tuyita enjiri era bye byogera ku bulamu n'obuweereza bwa Yesu Kristo. Ekitabo ekiddako ekiyitibwa Ebikolwa by'Abatume kiraga obulamu bwa Yesu Kristo nga yakava ku nsazi eyo mu ggulu, ki ekyatuukawo mu batume, mu bulamu bw'abo abatume abaali abagoberezi be n'abo abaamugoberera oluvannyuma lw'okuba nti azzeeyo mu ggulu, biki ebyatuukawo mu bulamu bwabwe. Then amabaluwa gatunyonyola eŋŋendo n'ebifo ebyo gye baagenda mu bikolwa by'abatume nga babuulira enjiri n'amakanisa agaatandikibwawo mu bifo ebyo. Amabaluwa gano gaawandiikibwa abantu ab'enjawulo eri amakanisa ago agaatandikibwawo mu biseera bya ebikolwa by'abatume. So then ekitabo ekisemberayo ddala mu kubikkulirwa kyongera okutulaga ki ekigenda okutuukawo Mukama waffe Yesu Kristo ng'akomyewo, era ennaku ez'oluvannyuma ziribeera zitya. So eyo yenyanjula y'ekitabo, yenyanjula y'endagaano empya gye tugenda okuba nga tuyitamu mu bbanga ery'omu maaso okutandika ne akaseera akajja mu maaso. Tugenda kutandikira mu kitabo kya Matayo, tudde mu kitabo kya Luka, tubeere nga tugendayo tutyo mpola mpola. So era nkwebaza okuba nga onegaseeko. Mukama akunkuumire, tulabagane ate era mu vidiyo eneddako.